Yes, sir. Ndi bulungi mpozi gwe. Obulamu bweyagala. Obulamu bweyagala. Omukulembeze w'eggwanga gwe kyaliwe nnyo. Iye, mufuna akadde ne mwogeramu. Twogera. Twogeramu naye. Yes, sir. Ne gw'okkiriziganya na like gundi gy'ateekinga decisions ennaku zino. Ya nzikiriziganya nazo kubanga obulwadde bwe gye buli COVID ye gyali ddala ddala era okufa kungi. N'olwekyo ng'omukulembeze eggwanga ndowooza akabonero kalungi kalaga eri eggwanga bw'ateekawo emitendera ne tubeera nga tusobola okubeera nga tuli controllable. Eggwanga bwe libeera nga teriri controllable kikiyinza otukosa ng'abantu. Ate ne twekwasa ne tugamba nti lwaki omukulembeze teyavaayo ng'akaseera kano. Olaba nti measures ze yataddewo si ze measures ezinyigiriza ennyo omuntu nga ziri ezaaliwo. Wabula zino measures yazirabye nga ziyinza okuyambayambako. Waka kati sawa zino nzikirizibwa okubeera nga ntambula mu wano n'entukano okusinza ku biba bindeese. Naye luli before that nga tuli mu lockdown eri total lockdown nali sisobola kuva waka. So measures yazireese ku lw'obulungi waffe. Ennaku ana mu bbiri ennaku ana mu bbiri njya zigumiikiriza bwe mba nasobola okugumiikiriza bwe mba nga artist nsobodde okugumiikiriza okumpi omwaka gumu kitundu nga si performing ate n'ensigala nga ndi mulamu nga neeyagala ate zino ennaku ana mu bbiri tulina okugumiikiriza kubanga measurements ze baagize zezisinga abaana n'abaana okulwala nakyo si kirungi ate naawe omusomesa ogenda n'olwala abaana ne bakulwaza si kirungi naye tugumiikirizeeko ennaku ana mu ebbiri zijja kuggwako bakomediyani bano baadde bagamba ate sitiko tikyampamire ate yali bubi ffe tuli bubi naye ate yali bubi because muhanja abadde alina kanit kabadde yatandiseewo kati ate ng'olinayo ne ka side gig eri oba ka side business ak'okusomesa kati ate byonna bwe banga biggale lumu nze okuva COVID bwe yatandika okuva mu March si performing nga kuwa muhanji mbaddewo nti ate mbaddewo ate bagamba bali obi ate babadde bakolayo nze ndi musajja musomesa ate ndi comedian I own a YouTube channel Teacher Mpamire ereeta sente buli mwezi nga guweddeko ekyokubiri ndi ambassador wa companies na endorsements ne companies ez'enjawulo ndi ambassador wa Betway ate era ndi ambassador wa Kikubo online omwezi bwe guggwako nyingiza so embeera yonna temberedde bubi okujjako wemberedde obubi nti nno Katonda yampe ekitone kyange kiyina okubeera nga buli kaseera obwongo bubeera creative wadde ndi creative mu bintu ebirala naye waliwo creativity gye neetaaga mu maaso ga audience that is when I'm performing naye nga tekiri nti nno ngenda kudda mu kyalo sobola kudda mu kyalo embeera babadde bagamba ndooza muntu mulala sinze Of course, kiki affectinze nnyo abayizi naddala abayizi bange aba standard high school zana gye nsomesa abayizi babadde so much affected lwa nsonga nti tubadde tuyina ekigendera kyaffe mu senior 5 okulaba nga tuddusa syllabus olw'okuba obudde bubadde butono nga twagala tumaleyo content yenna era tubadde tutuuse wakati ebintu ebyali bina okusomesebwa mu senior 5 tubadde tutuuse kumpi wakati wa senior yandibadde mu senior 6 naye olw'okuba COVID yazze embeereze kitukosezzaamu nti kati ate tugenda kuddayo mabega ate jjukira buli woddayo emabega bw'oti kikosa abaana kubanga omwana buli kaseera bw'abeera mu situation ng'ey'essomero abeera mu situation ya kusoma bitabo naye kati omwana atazzeeyo keeka atudde ogenda okumukomyawo ate olina okurivisinga bye wali omusomesa ate musooke mugende mu maaso so it has affected us as teachers especially we teachers who have the passion for teaching never introducing online studies roza ziyamba abaana online studies teziyamba nnyo baana lwa nsonga online studies tezina level of concentration y'abaana eba ntono ddala era ebeera wansi omwana ajja kusalawo leero asome enkyagaana osoma omwana waba talina intaneti waliwo abali privileged n'abali unprivileged kati abantu abali unprivileged tebajja funa access ku masimu ojja mugamba kubanga tukiwezaako ne tugaa tutwatadde website tenitekayo notes z'abaana kuwali ku standard high school zana naye ate obuzibu bwe tusanga genda osanga omwana nga agamba ye yali kumi district tewaliwo access ku internet tewaliwo gundi akasimu alina katochi talina gundi laptop ya muzeeyi agenda nayo mu office generally online tekirina kyekyongeddeko nnyo tekirina kyongeddeko only for research naye nga tekirina kyamaanyi kyekiza omwana yeetaaga okubeera mu ssomero Mpamire ogamba
atinda sikute gude kwale sura kunga amati nyo tubayi tusura wakarembe jiza ateka chituzwe yeri kakati nze nja kugamba anti art industry structures zinzo kubanga zezikended zezonone same mm. na yenga creativity ne bitone bya fete bigudde bitone byo bisigadde bichaliwo na yenga structures zezigudde structures mongeri kinti awantu wetu kolera kati awamu te wayinzo butaddamu kuberanga yalinga walabye kolede muhanji mm. yali lugogo ne kati yaze ku levels olibulugogo yayingizanga abantu kanana mtu 15 na yeka kati wane levels tasobola kufuna abantu wali kati structure wise olaba anti ekintu kya yise abantu betu walinga tufuna luli tuinzo obutaddamu kubafuna na atete kitegeza anti no bwongo bwaffe nabo bwa gudde obwongo bwaffe bobu kyali clear era bujja kulinda embere deo era tugende nze olaba anti nkyagenda maso nkola ticha Mpamire on the street yo show eri ku YouTube buli kumacha mfuna chengenda nembo zaka abantu netuberanga tukola bulungi nnyo ogambe structures zizo zilingeza gudemo mm. because era no mukulembeze gwanga ya garment emikoro kati abantu abavudde ku bibiri baze ku bantu abiri mm. oza abantu banadamo babo kinganga mwe ba artists era bu era cyo chatu affectinze mu mucyo lwansongera abantu bajya kubera kubanga umuntu kati bobango baddo mbadde nchajingo mukolo miliyoni nya umuntu mm. ajya gamba nawe mbero giraba abantu okumukola ayisa abantu baabiri aba yatenga yandi agadde abantu banji nyo jukira ayita abantu banji nyo nabera ko ne section yaba nagamba bwe mpito muyimbi bebe kulu kumbaga yanga abantu wali abantu banga bave masaka yo naye bamwagala nyo mm. ne kati abantu ngabo babanga tibasobola kujja kumbaga kitegeza bebe kulu agenda kuba talina muli talina muli mwesaweza baba anti aba ne tichambamire tumwagala nyo wali abamwagala kyembaga yabavubuko baba abantu bakulu we baya bavubuka anti aba ne twagala ticha jja tusobeseko ku mukolo ngaguno oba end of year party mm. ngeri muwo baba vuko baba chi naye kati abantu babanga tebaliwo ate kati fetubera affected na songo batosobola agenda kola chi batosobola agenda kola kitegeza oba ogenda kubeera awo oli ogumikirizeeko so it has totally affected us but it has not affected our talents. Yes, kibadde kikolebwa wali ku standardized school ezana tosobola kusala noyingira gate nebo bamusomesa nebo nanyine somero Mr. Mugisha Justice nga bwayingira wali aba sikali basoka mugamba agende kayembe amalo okunaba bulungi akomewa yambale mask enga bomanyi challenge tusanzemo abaana mpoza abaana bisere bimu abaana ne omwana agenda okulabanga kyako yakoze eki naye nga we tubadde tuwongera by encouraging era standardized school gye erimu ku masomero agabadde go observing enyo SOPs kubanga tukiriziganya n'ebintu bya ministry era kyovola abantu nno bali teekawo nga model school bwe bali baagala okusumulula amasomero mm. bagenda okulanga buli kimu kyonna kyonna kiri mu order gulowooza gw'oyinza okubeera oli wero oliko bulungi kugulowooza basomesa banno tebagenda okuba ebyo eye Dubai kuno gyebaz anti n'okugenda Dubai okuba ebyo banaabakkirizaayo kubanga era airport nazo ziyo zigenda kufunamu obuzibu so basically nsasira basomesa bannange kubanga kitu affectinze kitu affectinze nnyo kuba omusomesa atagenda kusomesa yovola abantu nno bw'obanga ofunyeyo akantu mukama akuyamba ofuneyo akantu k'osobola okukola outside the box ko kasigala kakola kale wali omusomesa singa omusomesa aba alina capital wakakadde kamu n'agamba nti kale ngebyo byonna bigize naye kale kantekeko akantu ka chipsi n'enkokaawo bakiri mbeere nga nsigaza nyingizayo oba mutwalo gumu oba ebiri olunaku ekyo kyandibadde kikola kyo bola nkubiriza abasomesa bannange ng'oggyeko okusomesa yiyayo akantu akalala konna konna kola nti kasobola okuleeta okukolaki okuleeta okutwala maaso nga kokaliddeire bakati abantu baagala okulya omudaala newe guba mudaala gwa chapati kwata omudaala gwa chapati bajisa embaawo ofuna omwana ofune sigiri abantu okulya tekukoma era omuntu ajja genda afuna ekyokulya ekyokulya utojja gamba nti no kale of course obudde obw'ekiro bwa affectinga mu abantu mm. ne babanga tebalina tebasobola kufuna access ku byakulya naye akantu ko katandike kumacha omwana atandike ze ndaba yengeri yokko musomesa gye tugenda okutasibwa mu ngoyi naye akantu akalala akakolera ojjeke ebirala ebyobulimi n'ebyaki byonna byonna ate banno aba ati oba bakati era ndoza na kyera kyandibadde kyekimu naye kakati ngawo mind fenna kitu affectinze aba ati era bobanga olinayo kyosobola okuyiyayo ekirala yongerayo okuyiya bobanga ekiri outside kubanga embeera bweneeba eganye tugenda kukola tutya tugenda kuddayo mukyalo zidda mukyalo sijja kuva Kampala ng'anye wavayo sibudde kyalo lwani okwegamba just kyekyo
nti nabo bakolenga basomesa ja wobe ofuna ya kantu kokola ki nenga womanya embeera yonna yonna kubeera nabo bwetaaga sente ate kati gwakolayo gwazisiika abaana bali awo nga yagamba nti nze kankwa omutwalo buli lunaku gwompeeyo ettaano ate kati gwogenda kujja gwegula gugira naye era waliwo n'abatalina access ku capital ng'oyo ng'era ne wona omuga nti kale mudaala gwogutandika bwezisinga teziriwo kwegena embeera ebeera natural disaster ate kakati ono ffenna etulumira wamu just lwakuba nti mukama abaddewo obubeeze ku tuliwo lwakisa esebo ya ebisembayo nyongera okubiriza abantu nti nno bannange tugumiikirize ennakwana mu bbiri zino tweyise bulungi nnyo kubanga nga walabye omukulembeze yagambye nti nno singa mu wiiki emu abantu tebakyusa kati tuddeyo mu total lockdown kirungi nnyo nti nkirabye kuba booda kati tosobola kusanga muntu nga talina mask era waliwo wa booda gwe basanze nga talina mask aba booda banne kataba bamugajambule n'olwekyo let's observe the SOPs tugende mu maaso tulabe kubanga omukulembeze naye olaate yadde mukambwe yalakirabye nti n'abantu be ayagala babeere bulungi kyobola yali lakisinzeemu motoka yandi tugambye tetuva waka naye agambye nti muvuge naye covid gyali sinzira bwe nkira nze jjajja wange Nalongo ni Margaret Namuleme yali mulago yawona covid naye bwe bakubuulira costs za covid nti basaze bwe bakutwala osooka n'otunamu n'ogamba ddala ssente zino miliyoni omukago olunaku famire yange egenda kuzijjawa kasita weebuuza ekyo n'oga ye lwaki sambala masiki kanyambale masiki ebirala bijje bye bigambo byange.